Oliko Uganda lifestyle. Zei waswa Emmanuel. Mujewa yuko jemu kwa saganya. Muli mutia awambye gambachi. Mbatumide kwa nimbabuzi. Akagambacho mkulu Chris. Nkutumide Uncle Chris. How you doing, man? Weba likubango kwa saganya. Juhu kwa saganya. Yeah. Amaudi akali kumimua jawa antu agenja ulo. Na mge maudi de. Age kusa kukudita. Obo kuambiwa kwa government ye mali. Binutumi nyumi ya muko because bitu kwa takona magama wano kulafisa yetu voda tuwe nyumi za wali chimu chetino kumanya unakule gulo kuna kulo kubili banafi abe mari enense sangi wa West Africa ensi ejude dungwe rinje nyo ya you know wabade yoko wambi wako government kuwambi wako government ya mari siche chikora maulide na chikora maulide ya mvubu kwe miaka emito abili mwe tano Koloneli Munamagye Malik Diao eyawambye government ye. Yawambye President Abubakari Keita, Ibrahim Abubakari Keita, owa mu Luganda oyinza omuyita Abubakari. Ibrahim Abubakari Keita. Yamuwambye omukulu ono abadde amaze emyaka giwerako nga munaana ng'akulembera bannaffe. Abe Mali wewe tutuvanyuma. Omuvubuka omutono Munamagye Koloneli Malik Diao ngayambibwako bannamagye amala okuba ne Munamagye munne Saido Kamara bano basobodde okubanga overtaking government y'omukulu ono Abubakari Ibrahim Keita Abubakari oyo munange ekyabaddeyo kyabadde nti bannamagye banyize nga bayambibwako n'abantu in fact babantu babadde bayambibwako bannamagye ni basara oba vunike government yenu kino kyalaze nti bannamagye okwenyiga mu lutalo lwonna abantu beno soko tukola ki so abantu baso n'ebikalakaasa nga balaga obutali bumativu bwabwe olwa government n'efuga gyezenga bafugamu ebintu omuli extremist insurgencies and corruption gawya lungereza obuli bwenguzi obusukkiridde n'efuga byerijudde emmali wano lye lyaviiriddeko gavumenti y'emmali ey'omukulu Ibrahim Keita Abubakari okubanga ewambibwa era bannamagye ne basalawo bamusaliko bwagenze okukya ku Tuesday nga bamusazeeko wali ku ofiisi ze mu kibuga Bamako ekibuga ekikulu ekya Mali bakiyita Bamako ono omukulu wabadde asula abadde bayitawo Koluba ekibuga nga olaba State House Entebbe wali badde bayitawo Koluba Palaces omukulu President yabatabeera bwe batyo ono bamuwambye ye ne Prime Minister we bannamagye basobola okusalako buli jenero wasula we basoso okuwamba ekyavuddemu ne bawamba ne Prime Minister basembeza President bwe bamuwambye bamugambye genda ku TV ogambye nti okoze ki entebe oginyuse era bwatyo n'agenda ku TV n'agamba munnange tayagadde yatugambye nti okusinziira ku mbeera eriwo tayagadde kulaba ng'omusaayi gw'abantu b'emmali guyiika ky'ovola bayenga President Ibrahim Abubakari Keita asazeewo entebe agyesonyiwe kulobulungi bw'abantu b'emmali obakati ye ne President w'ekindi oba nakikola ddi naye nga ye w'emmali bwatyo bannamagye bamusazeeko bwe bamusalako ne bamugamba mukulu ani ni mulayita abali tabaluddeemu nnyo naye bana b'emmali mune ba nonsense ono tabaluddeemu nnyo ng'owe Zimbabwe owe Zimbabwe abadde yabalwamu nnyo wali n'owe Zimbabwe bamugyako awali w'ekindi ono akyalemeddeko w'ekindi wano waggulu wano achari medeko mgana wange. Wanawe Kameruni. Echi nduwa chachi kuwa uvinyo. Walimwe miyakaga. Tana bavamu. So. Wea na achitadi. Sima nina kumanya. Nebabe mali ono. Bamu wabenu mwana tuku miyaka. Miyaka munana nga wafuga. Nibagama. Otufuze bubi. Bumba kalituviro ogende. Ogende okumaliza nga mkuzechi. Bamu sazeko. Nakiriza na achita. Nga prezido. Buya achitadi. Bando wasigara wagumezi kanyi biafayo biyawe. Okuva mu mwaka gw'olukumulenda mu nkaaga ensi ya Mali bwe yafuna obwetowaze okuva ku bannaffe Abafalansa tebalina president okubeerera ku Modibo Keita eyasooka tewali president yali avuddeko na mirembe bano balinga mungu byagerera nti bajja kuvaako na bundu so ndoza ne wane waffe egundi wane e Cameroon nawo president teteri president yali avuddeko mirembe si bwe kiri ate wamwe kiri kitya kuba bwe waffe Cameroon era tebava nko mirembe tujja tuwamba bawambi ate wamwe kiri kitya mwe gye mubeera wamwe ye
So, bino bebi wadeo, nti okuva ku mulembe gwa Modibo Keita, president ya soka, emali, up to date, wa president si mukaga, ono wa mukaga, tewali yali avuddeko na kalulu, baba denga bajaba wamba wambe, obo chitegete, enseni nabantu, obukadde 19 okusinzira ku Wikipedia ya kuchegamba, basi mokubara wa 2018 ndoza, baina abantu millions 19 nenge bitu nungaga musavu kubuli 10 emali, bali nga wala bejindi wamwe e Uganda bali wansi we miaka 25 nchitegeza batonyo that's why ne yali dinze ku no ewe ku government yabade mvubuka wa miaka 25 obo chitegeza mona mulenzi so biebyo ebyafudde wane mali bogende wa fe Sudan juzi na fe twajja ku president Bashir nga wa amanyi nga bwochulira president wa mujjako kati nokira ko nezimba bwa sister wange nayo ne bajja ku president wayo kati wowe uhanake abaye wewe omikai wayo anavako di tetumayidu anavako na yenga byebyo kati kino kya kwiga obache umisa eri abali mbyo mfuzi because chikula kati revolution zino zili led by young energetic men omukuru omugenzi Gaddafi Muhammad we yali awamba King Idris ndoza, Libya, yali kwa abiri musanvu, na achiwambe ekintu. Na wakulebeze muna, noyo wa mwe njini njini ya wamba mto, uwa chitegira. So, chita ganti, ebisele singa revolution ziko lewa wantunga bato, bavubuka by energetic men, uwa chitegira. By energetic men yuwa kule, bintu minosiba kade, bato, biba ino kuimidao, okusala oku kwa revolutions, uwa chitegira. So, abiyebyo sibagambe namu ku revolution net chiche ngambi na ye gega gafe mali mwandi agado gama nyako banafe abasule ejindi mwandi agado okumanya kyabadde mali doza kale biyebyo umwade temnabitegera bulunja I think so ninga biyebyo mwana mulezi mtonyo lye guli lye liliyo owabiri mwe 5 yawambye wenkaga kwega bintu bwe bintu bitambula owabiri mwe 5 yasaze ko binamuga ava ku ntepe yeyesi jetuwanga alida mbaganda wangi yeo na wejindi ya gama ati waka kofira alumbi wech kofira boba na bimari wagambi ya uwa bili mwita na jaku imbika uwe nkaga na diziti na inga chulu njitewaji ya msai anyway umuze kwa president wa Afrika kulemela kundibi uwa ni ya mtu ya kukunja wa nani hawa kulemeza wa Afrika tebava kundibi and that's there kasta haji tuula kukwe pa hawa ya garaba fuge paka ulaba fira kwa nze wa Emmanuel